Okay, Uganda sleep. Ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa January omwaka guno twakulaga emboozi ya Eyalina Mbuyaga ne Edi Mukasa abatuuze b'e Luteete Gayaza nga balaajana oluvanyuma lwa muwala waabwe Skyla Mukasa okusangibwa n'ekituli ku mutima. Bano baali beetaaga obukadde 30 mu bbanga lya wiiki 2 zokka, ekintu ekyali ekizibu ddala. Buli muntu yenna alina kyalina ow'omutwalo ow'ettaano ow'ebiri ow'ettaano ow'ekkumi nkyaniriza ntaasa omwana wange ono. Naye tekinsazizza okundeta ku Spark TV nti olw'akazito akantudde mu kifuba nga nsaba omuntu yenna yenna yandibadde n'obuyambi yandisobodde okunyambako. Oluvanyuma lw'emboozi eno bazira kisa bavaayo ne badukirira abantu bano era omwana waabwe Skyla Mukasa n'atwalibwa buyindi okulongosebwa. Kakati ne bakwadimeetinga obeera ku woodi n'omwana. Kiba kitegeeza abagenda mukolako operation essaawa yonna within 1-2 days. Lwali olwo nga batuyita nga baŋŋamba nti enkya omwana bagenda mukolako ki? Bagenda mukolako operation. Edi Mukasa taata wa Skyla atubuulidde nti buli kyagenda mu maaso nga batuuse mu ddwaliro kyali kizibu nnyo. Nga ndaba ebintu bingi bye sitalabangako. Olaba bamuwayalinze yenna walina tubes ezimuvaamu mu mubiri ziringanga 3 mu sides muno mu lubuto nga ndaba ezimu bagitadde mu kamwa mu nnyindo nali sikirabangako nawulira nga sikyasobola kwewanirira. Kyatwala essaawa 6 okumulongoosa kyokka ate oluvanyuma ne bakizuula nti yali afunye obuzibu ku mawuggwe. Awo naŋŋamba nti amawuggwe sayidi emu gafeeyirinze gazimbye gafuuse ne white. Ne bamuddamu kitegeeza yalina okubiddamu okubeera mu ICU the next 4 days ng'ali ku ventilator emusupporting kubanga bagenda omuggyako nga omutima munafu. Ng'afunye eddagala eryetaagisa omwana yatereera era oluvannyuma lw'omwezi mulamba ne sabbiiti emu bakomyewo. Bano beebaziza nnyo Spark TV, abalabi baayo na buli muntu eyabadukirira. Jasooka okwebaza Spark TV nti bwe yawulira omulanga gwaffe yasitukiramu. Era twebaza nnyo abalabi ba Spark TV bonna abasitukira mu nsonga ya Skyla era yemmwe nnamba emu ensonga lwaki Skyla ali wano. Ngero omuntu akubira kati nedda nfunyewo omutwalo kangutereko nfunyewo 5 nfunyewo 2 twala omwana bapastors ne tusaba nabo abantu kati n'abamu mikwano gyange tusaba nabo era bakuba essimu katusabira omwana. Kati Skyla ali mu mbeera nnungi ng'eyali afudde olususu kati lwaddawo sako n'enjala ze okuddamu okutukula. Tukwebazaga omulabi waffe bulijjo okutambula naffe olugendo lw'okukyusa obulamu bw'abantu nga Skyla Mukasa. Jocelyn Nakibule agafeeyo ku Spark TV.